Usanga omuntu nagamba musumba nsabira. Aina emyaka ana. Nagamba omanyi kitange ne mange baafa. Mulekwa wa myaka ana. Ekimonde. Mulekwa wa myaka ana. Baleka abaana muzaliro. Omwana wa lunaku lumu. Nakula nga talabye mama we. Gw'olina emyaka kumi. Netaanu, kumi na musanvu, kumi na munaana, abiri. Abiri mwebiri, abiri mwetaana, asatu. Otambula ogamba mama taliiwo. Oyagala mama wabeere wakola ki? Taata ne mama tebaliiwo. Mulekerawo okutambula n'ennaku. Olwaleero njogera ng'omusajja wa Katonda. Buli ali mu lukuŋŋaana luno, ennaku eyokebwe! Ennaku eve ku mutima gw'eve mu kamwa ko.